Nakazibwe Farida yomu ukubachara bimwagale nyo wane Kampala fenda tumwagala tira tamwagala mchalo yomu namaulide asambira gulunge janzi walwe nyumba edabi wakombi fana njemula beyo bukadde bitano wa Uganda eri awuchaja makaga no gagambiwo kwanga makaga Farida Nakazibwe agamuguliddwa pawe Omar Sari. Omar Sari ono musajja practicinga bya kisawo mu Middle East ya kwa sanganyize mirimu gye akola gya busawo pola pola omwaka guno gwade mwaka gwa bachala by the way abachala mwe mwe musizo chifunda Nakazibwe abera wakumeka kubawo bala Nakazibwe no bala stabu wa Natoro inaya ine yagula we nyumba ye juzi mwajira ba sini shamini shiba ya chasizo kugula we nene tuinda jitola kombi fana ningegambi boku manti ya rwe merinda mgongo waluwe ndana ya Catherine kusasida oshigena ndoza wachala ngambu kaga tuwala wako ne kuya Spice Diana Januari apartment seze mpavu ezibu so umaha guno abachala baba de so blessed kusonga zebi zimbe either babangulide oba bezimbi doshitegera as long as ajifunye oba bakugulide baba kuzimbide ekikule banyumba yo kitegera abachala basobodo kwanga bafuna mu mwaka guno ebintu ebirungi dala enyumba gye mulaba keyo ye nyumba ya Farida Nakazibwe egambi kwa milioni 5 eri kyajawo last week mwamu ku bolwe emyaka gye naye ekyo si kikulu ekikulu hard work pays kubera omukyala omukozi osanga kye kyamufundisa omusajja owebbeeyi omusajja owebbeeyi n'amusigamu ejo kitegeera so kyekyo enyumba gye mulako yeyo congratulations Farida Nakazibwe n'abamuwagira amakage gaga gaduka gizaamu obulamu.